Muli mutya ab'emikwano mwenna abaddye mwezi records mbalamusizzaako mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Balamusaako yenze Daddy David. Era ng'olunaku olwaleero olunaku olukulu olwa ssabbiiti njagadde tubeeko ekigambo kimu oba bibiri bye tuba tweyongera okuyigako nga bulijjo kubanga luno lwe lunaku okusinziira mu ssuula ey'okubiri ya Genesis Mukama lwagamba lwokka lwagamba nti naluwa omukisa era ne ndutukuza. Nolwekyo njagala okubaaniriza mu ky'okuyiga ekyaleero ekitonotono. Bassebo ne bannyabo mwenna abaagala okuyiga ebigambo bya Katonda yatusooke tumanye nti ffenna nga bwe tuli ku nsi kuno tuli bayizi tulina Mukama waffe omu era nga Mukama waffe Yesu Kristo. Waliwo tugenda kufuna ekyokuyiga ekiva mu kitabo ekya Yokaana essuula ey'15 olunyiriri lw'16. Gw'abaddeko ku Facebook ekyokuyiga kyonna kitaddeyo nga nkitayipinze. Noolwekyo katweyongereyo n'ekyokuyiga kino. Tugenda kufuna ekyawandiikibwa ky'olabaawo ekiri ku nnyiriri lw'16 ekigamba nti si mmwe mwannonda nze naye nze nnabalonda mmwe ne mbateekawo mugende mubalenga ebibala n'ebibala byammwe bibeerengawo kyonna kye munaasabanga Kitange mu linnya lyange akibawenga. Eyo ne Bible yaffe ey'Oluganda. Ekyo kikwate nnyo, tutandika butandisi. Omulamwa ogw'ekyokuyiga kyaffe gugamba enjawulo wakati w'omukristaayo n'atali. Enjawulo wakati w'omukristaayo n'atali. Omanyi abantu bangi bafaanagana. Omuntu asobola okweruka n'afaanana ng'omuzungu. Naye waliwo enjawulo wakati w'omuzungu n'atali. Era omuzungu asobola okwesiiga langi n'afaananira ddala ddala ng'omuddugavu. Naye ekyo tekitegeeza nti olwo afuuse omuddugavu. Njagadde okwogera ku nsonga eno nga njagala obbakulisaayo mu nnaku zammwe za Christmas. Abantu bangi mwalidde, mwanywedde, ekiri gutali mutawaana. Mulye, munywe, mukyakale, munyumirwe kubanga bwe mutyo bwe mukkiriza. Naye njagala mutegeere bino wammanga nti nga mukola ebyo mbeegayiridde nsaba mufube okubanga bye mukola mubikolera ddala nga temulowooza nti ate mubikola ku lwa Katonda. Ng'okuza Christmas etalina mu Bible w'eri wadde olunyiriri njagala okukikole ng'omanyi ki ky'okola. Bino bye njagadde okuwaawo wakati ku nsonga ekwatagana ku njawulo. Enjawulo eri bw'eti nti waliyo ebintu ebifaanagana abakkiriza n'abatali bakkiriza bye bakola, okugeza obuyigiramu, ekisa, ebikolwa ebirungi okuyamba n'ebifaanagana ng'ebyo. Naye ebintu ebyo bw'obikolanga tobibanjanga Katonda okuwa empeera ng'omaze obbikola ng'obadde tomanyi kiki oli musaaki, oli omu kubakkiriza oba oli omu ku bantu abakola ensonga eyo olw'empisa y'ensi, olw'okuba oli Muganda oyamba, olw'okuba bakuza bakuyigiriza batyo n'ebirala. Kaakati olunyiriri olwo lwetusomye mu luzungu lugamba bweru, "You did not choose me, but I chose you and I appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit shall remain, that whatever you ask shall remain, that whatever you ask the Father in my name, he may give you." Olidde bulungi. Mu Luganda bagambye nti sinze nabalonda mwabula mu mwalonda nze. Si mmwe mwannonda naye nze nabalonda mmwe. Kakati amakulu wegali weewano. Gino gy'emitendera gy'okuba omukristaayo. Yesu bw'amala okulonda n'okkiriza, kubanga enjiri ezeebuulirwa abantu bangi naye nga tebakkiriza. Kati gwe bw'oba okkiriza, kano kakwate nga kakulu. Bw'oba okkiriza, njagala omanye nti nno Mukama yekka ate nga ye yekka yabakuwadde omukisa ogwo kubanga okkiriza. Si lwakuba nti ggwe oli mugezi, si lwakuba ng'otegeera nnyo.
Sirwa kubalu wa nsonga yona. Sirwa kubalu mchife chitufu. Kubango soburo kube masaka. Injiri nebulirwe kotido. Kakati obo kwa zewoji. Nebo ono ba mugezi. Gwe kotido. Njiri ebulirwe masaka. Obo genda kurotia. Gwe lango. Njiri eri muteso. Obo genda kurotia. Okuja konga mukama. Ata ya kuyambi. Na leto obo bake yojori. Oba na kusubu sobu sobu sobu. Okuba ku social media. Unofu nebigambo nga bino n'ebirala ebifaananga ebyo. Kitegeeza nti amaanyi ga Katonda ye ate ye yekka. N'olwekyo tetulina kwenyumiriza mu mbeera yonna ekwatagana n'obulokozi. Kyava agamba nti "But I chose you and appointed you." Ye eyakulonda alina byayagala okole. Alina byakusindika kukola. Bw'amala okulonda n'akusindika kukola. Bino njagalo baga tamwe naba kristayo na abatali ila yivaga salumu. Kubanga mutugendo okujja. Dayadala byenkola bimpe sempera oba nkola byange. Agamba wenkulonda. Nino mulimu gwe nkutumira. Kubanga mwabali basomye ku Bible. Musula eyabiri mu munana eya Matayo. Onyiro kumi n'omwenda. Abasomye nnyo ba Bible mulimanyi. Yesu alina statement gy'akola nga agamba abasajja bano. Ngaba gamba. Nti go therefore, make disciples of all the nations. Mugende, mugende mubafule abayigirizwa mawanga gonna. Ngamba batiza mulinya erya Kitaffe, Omwana, n'Omwoyo Mutukuvu. Agamba baani, kati tugenda kuddayo wali ku Yokaana. Bwe nkulonda ne nkuwa appointment, yeyo na appointment. Neyo kusoka, soka kulonda. Oshitegede. Bwakuwa appointment that you should go and bear fruit. Akubanja ogenda obale ebibala. Ebibala kwe kugenda okutwala obutuukirivu eri abantu abo. Abalala ebibala babiyita nti be bantu baabuulidde enjiri. Ebyo ebibala bya Yesu yennyini. Si byaffe. Naye ffe omuntu afunye ebibala ebya Mwoyo Mutukuvu n'ebyogerwako abeera akyuse mu ntegeera mu nkola ne mu nkwata y'ebintu. Era bwe weegendereza aba afaananamu nnyo omuntu eyakulira mu busamize ennyo. Aba afaananamu nnyo omuntu eyakulira mu mpisa oba mu maka amagunjufu. Naye ekyenjawulo ky'aba nakyo ku luno ye motive ekigendererwa. Aba yavaamu kye bayita self, obuntu okwerowoozaako. Aba yavaamu ebyo byonna by'abaakola abatabikola ku lulwe wabula aba abikola ku lwa Mukama waffe Yesu. Mukama we. Tutegereganye bulungi wano. Na bwe kityo omuntu yenna bw'amala okubeera ku bigere bya Yesu n'ayigirizibwa ekigambo kye. Kubanga eri mu Matayo 14:15 agamba muli mikwano gyange bwe munaakwata ebiragiro byange. Kakati ebiragiro eyo yonna training omuntu ono gy'ayitamu okusobola okubanga asobola okubala ebibala. Ye training omuntu ono gy'agenda ayitamu. N'atuuka mu kutegeerera ddala. Kaakati bw'abala ebibala atandika okweyisanga Yesu. Bwe yeeyisanga Yesu n'agenda mu bantu. Abantu abo ne bamulabirako ne bamwegomba nga Yesu bwe yatambulanga abantu ne bamwegomba. Omanyi Yesu ekyenjawulo kye yayina. Teyali mubuulizi wa njiri atambula ng'agenda okuwuliza ne wali. Naye yatambulanga. Ng'alina ekyenjawulo nti alina enkolagana ne kitaawo w'omuggulu. Na bwe kityo nga bw'asanga omulwadde asobola omuwonya, nga bw'asanga alumwa ennyonta asobola omuwa amazzi, nga bw'asobola okukola ebyamagero oba obubonero obw'enjawulo. N'omuntu bw'anoonya okusemberera Katonda obubonero obwo bunaatambulanga naye. Bw'agenda kukuyigirizibwa kwa Yesu n'akubeerako obubonero obwo butambula naye. Era n'oluvannyuma
Abantu beegomba omusembera okuba waali olw'obuteefu n'obuwombeefu. Mu abasoma Bayibuli mumanyi mu ssuula ekkumi ey'ebikolwa by'abatume tulaba omusajja gwe bayita Koneriyasi. Koneriyasi oyo yali ayina empisa nga nnungi okufaananira ddala ng'omuntu omukristaayo n'okubasinga. Nga muntu mulamu, nga buli kimu nga kirungi, Katonda n'atuuka ekiseera n'agamba nti omusajja ono musiimye, nsiimye ebikolwa bye, nsiimye okugaba kwe. Kyava asindika Peetero n'agendayo. Kati omuntu ono bw'akkiriza Katonda, atandika okuba bw'atyo. Naye Peetero yagenda ewa Koneriyasi kukola ki? Afuuke omukristaayo, akkirize Yesu. Na bwe kityo, yeno yenjawulo nti wali toddira ebikolwa byo n'obibanja Katonda ng'ate Yesu tewamukkiriza. Osobola okuba omulungi, osobola okuba nga toyendangako, osobola okuba ng'olina omukazi omu, osobola okuba omwesigwa ow'eddembe atya, naye olina kumukkiriza kubanga ye agamba laba ndi ku luggi lwo nkonkona. Naye njagala omanye nti nno wanaagambye nti nze nnakulonda kakati gw'ojja kumbuuza nti ate oba nze teyannonda. Era obutamukkiriza kitegeeza saamulana nedda, yakulonda yakonkona dda ku luggi lwo. Naye waliyo ate gwe bakonkonera ku luggi ky'olina okukola kukkiriza gw'olina ate okukkiriza. Kaakati gw'ogaanye okukkiriza. Bw'oba ofunye omukisa ogulaba ebintu bino kitegeeza akonkonye era zze. Naye gwe wennyini nnyini n'ogaana okukkiriza. Kati bw'oba ogaanye okukkiriza it's okay. Wabula bw'ogaana okukkiriza Yesu tokola ebikolwa ebirungi, tofuuka ow'ekisa, toyamba abantu ng'ate obibanja Katonda. Ekyo kino kye ŋŋamba, gwe bw'oyamba abantu bibanje oba sitaani oba ani gwe gw'omanyi, naye tobibanja Katonda. Era togendanga eri omuntu yenna okwagala okumusabira wadde naawe okwagala okwesabira. Nedda, Katonda tagenda kuwulira. Bwe tubadde tuyiga wano, ekyawandiikibwa kigambye nti, Kitaffe, bwe munaamala okubala ebyo ebibala, era ne bibeerera, ne bibasigalako, nga bibali, kwegamba nga temubikola bukozi naye ng'ebyo bye muli, agamba, that your fruit should remain, birina okubabeerako, birina okubeerera. Whatever you ask of the Father in my name, he may give you. Ky'osaba Katonda kyonna asobola okukikuwa. Si nti ateeka okukikuwa, naye asobola okukikuwa. That is bw'aba ng'akoze ate ng'asiimye. Kubanga gw'asaba akumanyi. Emizimu olumu gyabuuza abasajja abaali bazze okugigoba ku musajja eyali demon possessed. Nimugamba mmwe mugoba emizimu mu linnya lya Pawulo. Yesu, mu linnya lya Yesu Pawulo gw'abuulira. Yesu tumumanyi, ne Pawulo tumumanyi, naye ate mmwe aboogera ebigambo bino nti mugoba emizimu mu linnya lya Yesu Pawulo gw'abuulira, mmwe nga tetubamanyi, mmwe baani? Kitegeeza ki? Okukumanya kikulu nnyo okusinga ggwe okubimanya. Okukumanya kikulu nnyo okusinga ggwe okubimanya. Nga tweteekerateekera okulonda, ng'osekiwalinga your future, njagala muganda wange osekiwalinga obulamu bwo. Yawulira ddala enkola ey'ebikolwa by'okola ebirungi nga sitaani akulowoozesa nti aggwe oli seefu era osinga n'abalokola oba bali abakkiriza ne babatizibwa okubeera seefu. Nedda munnaaye, nedda, nedda bakusinga. Ebikolwa byo by'okola obikola bulungi nnyo, naye njagala okuba akafaananyi. Omuntu addira ekitanda n'akyala ebweru, n'ateekako amasuuka, n'assaako akabundula, n'assaako bulangiti ennungi, enkuba bw'ejja egenda gikuba. Ne wakuwadde wayaze bulungi ne wayaze bweru. Yesu kyava kugamba nti bw'oba oyagala kwala buliri bunyume era naawe weenyumirize mu kwalako, jangu munda. Munda yewa, munda ye muye, ye Yesu. Okitegedde muganda wange? Njogera naawe gwe naalaba kubanga nkwagaliza ate nange neeyagaliza. Sigamba nti akkiriza talina kukola bikola birungi. Nedda, akkiriza alina obikolwa, alina otambulira ku njigiriza Yesu nga bwe tuzze twogera emabega. Naye enjawulo eri ki? Enjawulo eri nti ebikolwa ebirungi nga tebiriiko Yesu weeyanise mu ttaka n'obulamu bwe, oba tosekiwalinze your life. In fact, oba tosekiwalinze your future. Ekigambo ekituufu tusekiwa the future kyalibadde ye muntu asekiwalinze
obulamu bwe n'abuteeka mu mikono emituufu egya Yesu Kristo. Ebigambo bye njogedde ndowooza bitegeereka bulungi. Omuntu bw'ono oba ng'olina ky'oyagala okutegeera mu kino ku byonna bye njogeddeko, it's okay. Buuza ekibuuzo wano wennyini ku gurupu yaffe, kubanga eno video nitadeko ku gurupu yaffe. Tugenda kuba nga nkyanukula kinnakimu. Mubeere bulungi, nze Daddy David.